weewaawo ebyolutabalo tebiddaka nga tebannaba kukosa mubbwa. Weewaawo ekiruye kizaala ekiruba. Ate nno ate gaakwasa tereganya kulambula. Ndudde okwewagira muwogo amufumba n'enkolo, ate aludde okutabaala ensisira alasa kibandu. Muli mutya mwenna abatulaba ate era abatugoberera mu ngeri yonna. Mwebale kufaayo, mwebale kwettanira, mwebale kujjumbira kumanya ebintu eby'ensonga. Ebikolo byaffe abantu bangi tebakyabimanyi. Ebikolo byaffe abantu bagayadde balemeddwa okubimanya lwa kugayaala. Ne batabitegeera. Kati kino ekikolo kyenkutteko kino mukimanyi. Kino ekikolo kino kye bayita ettwatwa. Ettwatwa. Bannakabutuzi mwegendereze abakyala. Mukyala nga yakazaala kiba kirungi okumufumbira ku kikolo kino eky'ettwatwa. Kimuyamba okweyoza munda. Ne bwaba mukyala waliwo abakyala nga afiiridde mu oba mwali muwuliddeko abo abakyala abo ne bamulongoosa nga afiira mu olubuto nga lwafiiramu balulongoosaamu yeetaaga okwekwata. Kamunye mulungi waali naye ne kino kikolo kirungi era kikolera ddala. Bano abakyala bajjemu embuto, abajjamu embuto abakyala. Kakati njogera bino abakyala abazadde bandaba. Naye n'ebikazi ebijjamu embuto nabyo bindaba. Sijja kubiyita bakazi lwaki oba ojjamu olubuto kuba walufuna tolaba. Wakiki ekyakulemesa ogenda kulufuna nga wali omanyi. N'olwekyo abakyala oba ojjemu olubuto ettwatwa lino likuyamba okweyoza munda. Ettwatwa. Kakati senyiga abaana ofumba n'omuwa n'anywako n'okumuvumbavumba mpola mpola obuyindoyindo obwo senyiga n'omuvumula lino lye bayita ettwatwa. Yeekwata engeri ya nkolo nakambe bw'ateeva kugamba by'otawonga nti lubaala nzita bakulamulira ati muleke banzite emagombe eribwayo bwami nti ogenda kumyuka kitaka. Wamma bino mubitegedde ebyange bwe bito biringa lugembya telusaagirirwa kubanga luyinza okukayira ku kyannalugoba. Mbasiibudde nno olwo ŋŋenze.